kiddandala n'owooliba ofootya tolifuukeemu okujjako nga movement weyakuwadde ssente movement yamuwako ssente okuba Erias Lukwago emyaka 5 Erias Lukwago yagimala nga talina musaala oyo musiru kiddandala anti NRM mwemuwadde ssente kati era NRM yamuwadde ssente lwansonga tosobola kuba na parliament ng'erimu zaaka ate ugateka update Segirinya Segirinya asobola n'obasibira mu ttoyi kakati Segirinya tebamwetaaga ekyokubiri gavumenti erina mission tebamwetaaga gavumenti erina mission okukendeeza ku bemupi ba NUP bayitawo batya Mount Tech headquarters eri UK se university yasooka esomesa ba professional accountants bokka mu Uganda. It is the first actually institute kubanga yasooka institute ng'esomesa professional accountants professional courses z'aba accountants banandala mafaabi baani oligundi wa Bank of Uganda bakoma wano kola SCA basooka Kenya nga Kenya ebisomesa mu East Africa kati semanda wano. Congratulations. Thank you. Era bafaani ba wano singa bafaani baffe wano zuuno kati sitalina bangambye ekintu nenga kyenaale muzinyo sibadde n'option nga kala yeeriyo saagala badde kuba kala zino zina kyezitegeeza naye kati ono si yero oli ono abamanyi ebyakkala babimanyi oli yero eno gundi ebadde tegeeza kiwa kati wokizingako ng'eno waliyo black nga kino kyekirabikako oba okoze degree aba masters ne postgraduate babibikkula nebibabo ebitisaidi bamalayo okulaga nti banjawulo kubasomya eddiguli muliko waggulu so goli wa master kakati nze nsomye postgraduate public administration and management okusoma masters mbanja genda nsoma omwaka gumu bokka bampe masters at any university webale nnyo webalire ddala si byangu si byangu era njagala okugamba olaba suppose enkofiira eno njijjeeko nga njagala okwebaza waliwo amannya agamu galinga atano kubanga actually kansokebwe nti neebaza bannayuganda bonna mu diaspora suppose bannayuganda mu diaspora banyambye okunjagala omuntu asobola okwagala naba nga talina kyasobola kuyamba naye oli akwata nawakwata $10 £20 n'azikuwa aba akola ki kyova olaba sookera ddala katolaba muganda wange gundi Richmond sente yasooka ziwagwe nange ndudde omuwulira naye teyasooka ziwagwe Richmond n'ozimba yes Richmond nawulira waliwo abakubba banziba omusajja oli kakandi simenye kakandi simenye bitya otya n'omwogera mumutya kati nate waliwo byeyabba Faluku we mutoogere ku bantu ba YouTube babba bannayuganda bali diaspora YouTube zigenda kugwa Faluku ogenda kusanga tawakyali bakuweereza ssente kuba kati Faluku ogenda oli mubabasudde oli mu baani biti otuusa naye waliwo abatatuusa bagenda okwonoona kino ekintu kati kubanga kati omukulu oyo ng'obuddeko n'oyo omukyala gwe wampa Olivia ojjukira oli okusasula ettaka naye yamubba sente emiliyoni ejo Olivia yamubba lwakwata kati yagenza okyogera yakyogedde ng'alaba oyo Guy Kakandi yabadde ku TVM n'ayogera mu wisdom ye naye yajja okunya anyambe ku byettaka wali okiwuliddeko se ng'ali ku TVM yabba Olivia miliyoni namba kitegere naye njagala okwebaza bannayuganda that's bad bw'otobyogerako Faluku oba okuleeta omuntu akyogerako wano ku YouTube bannayuganda bagenda kulekera okusapootinga oli akuŋŋaana kakati nzo goloza lwaki njagala nnyo Facebook account yange bankoze njagala ogende bwoti mu Facebook wandikamu Kaye Wisdom nja kuza ziringa agasa friends waliwo yawandika Kaye nti KAYA Kaya n'atakola Kaye kati bannayuganda bazigoberera bali eyo bakuŋŋaanya ssente tuyamba wisdom bali kumpi wisdom kati ebintu ebyo bibi era kyova olangamba bannayuganda nze ndi ku Facebook egi typinga nti Kaye Wisdom bw'ogenda genda more info ojja kulabamu ennamba eri 0701494039 Facebook yonna etaliiko nnamba eyo si Facebook account yange bajja kubbirayo ate ennamba eyo eri okuba ogikubangako eri ku WhatsApp n'ogamba mundaki Kaye Wisdom video yeeyo genda Facebook era nawe osobola okulikinga n'ofollowinga Kaye Wisdom therefore njagala okwebaza enkofiira eno njijjeeku Faluku nsooka okwebaza omukulu ono kubanga yancalenjinga bamuyita Martin Ebayo mu America yabala wano okusoma kwa wano kuli expensive baleeta abagayi ba National Council of Education
ng'abaana bali baagala kwekalakasa tugenda okuwunzika nga buli omu akkiriza sente ze basaba bano yabala miliyoni 2.4 n'agamba yazibala bw'ati gataddeko vidiyo n'agamba ozirabye n'akakanzijja ku akawunti eno nzizeewo nanga kakati saagala oddemu kunyumya byakusoma njagala otulamu Martin mu America yazibala bw'ati mbande kati Martin before muna Uganda bamuyita Kakooza ye yagamba Wisdom nyine emitwalo nga 5 wano tomumanyi naye nga tadde ku education teyaddamu nakunyega nanga ne bannanga so kati kyankola nti omuna Uganda mu COVID n'abala miliyoni 2.2 n'azikuwa oba muna Uganda ng'ali Uganda n'akwata emitwalo 5 I was so touched njagala okwebaza maama wange Robina Sebayiga ye yanzaala buzaazi yanzaala n'amala oba looya oba bikozi nandi munoonyezaako ali UK abo banzadde kati olaba maama wange anzalira ddala biological yakuza abaana nagamba kutwali 14 mu nnyumba bali nga abaadaputinze kati naye Katonda ansasudde nampa famire nampadde ba Richmond ampadde baani ampadde ba Sophie nalongo Sophie Germany baani so mama Robina mama Faith Zoe Nakandi ba Amira kozi Richmond wali ku street jabeera ku bagita Tony Lane simanyi street jabeera kati eyo bannayuganda monna babeera ku Upton Nyawo simanyi oba mwenna waliwo bali ababeeredde oko yadi banga Wisdom otumire nnyo abeera London abalina sente tugende n'ababbaminga mbanga basinga bannayuganda kakati oba okyali awo Ingrid Scotland baina wali ate kati mubuuza ndudde mbadde ngenda mubuuza Ingrid Scotland nga musajja naye nga friend we nnyo wawo obambi ndi wano woli wendi nnyo lamuze etuluzaako eno wendi nnyo noonya omusajja nga njagala mufuule friend wange nnyo nga bwe mbulira ebizibu byange kati nkubulira kintu kimu nyina emikwano mu Bwakabaka bwa Buganda that first family y'Abakabaka bwa Buganda ku mawuteeke wano singa ondaba nsinzaawo mu mikwano gyange bawala nze nakagaba bawala 3 kati kyetuba nakagaba bawala 3 omulimu ngumalirize ate kati lwaki no I'm a friend of nze abawala banyangwira nnyo bwankulidde ku bawala njagala tutandike Rita bayidawe Rita China oba oyagadde nali mu State House ayisima all access namugamba toddamu kwogera bya Bicom external akano kateeke eri bakasaba kaladi Bicom external kyobala bagisoma n'omusajja w'ogusaati Bicom external be baana abaavu be bagikola emitwalo aga gye basasula bwe baba baalenyesa kati 22 Makerere negende kyekugambye ne Bicom kyebayita Bicom external ate y'abaana abo abatalina yes kyobala bagisomera emyaka egyena kati nalaba Isima ng'agamba omanyi tukola Bicom yali nzi emyaka ena no tebakulimba omanyi ebibala Isima nja kankubuulire omuntu akoze ani agambye microeconomics wano it's just a unit anti tukola macro ne micro wano it's just a unit ate ezo katusoma ku first year kakati omuntu akolanga CP certified public accountant oyo gw'otya waliwo paper mugituulamu bwe buti ne mugikola bwe mumala okukola ne mufulumamu eddakiika nga 15 ne bateekawo textbook ne mukomawo ne musoma textbook wemumala ozisoma ne bazibajjako Isima talina kyangamba kyemugamba ddayo osome koose zitegerekeka not Bicom external kati kankubulira ekyo kimu kusibola ate olwa Museveni baani bano abantu ba Museveni baddayo ne basoma sere yaddayo Isima asinga sere emyaka 2 asinga Museveni emyaka 7 Isima asinga genosale emyaka egyo 2 asinga President Museveni emyaka 7 gwomanyi lwaki Isima we batuuka ne Museveni bebanyuma biba byakikulu ono anyumya Luweero Isima ngamba wali ku gundi ewajjajja gundi togenako n'ogenda ne Isima ewa President Museveni basobola okukuleka mu mboozi gye banyumya Museveni anyumya kati Luweero nga Isima ajjuuliriza kino kitegeeza ki kyotuuseeko ekyanzizaayo okusoma kankyogere nali mu State House lumu bafalaabo omu n'agenda ayogera ekintu ekyanyinza agamba Wisdom ampakanya what level are you on kyanuma igundi faluuku nangamba bano bafala bali ku sente za State House kubasomera okutumanyira
nga it was like a joke n'ekinyonyolako omusajja bamuyita mugagga yesimbawo kuwa meeya bwe wakisi ku independent n'agwa naye nga certified public accountant kati nga yeri afairinga fayiro zange nza kuva ddanga nsasula omusolo kaka era nalaba likyaliri ligamu kuva ddanga oyo omusajja yafairinga ku design kati lecturer wano senior lecturer ayina ofiisa eyo waggulu kati nga nzija mbimunnyonnyola namanyi omusajja yanjereza ennyo bwe nakimugamba n'atandika okumbeera wisdom rest of time osoma kubanga bali abasajja abamu tebategeera zi CPA bategeera zi diguli na masters na diploma kati lumwe najja nga njagala kufairinga bintu bya miwala enankwata n'antoola wali mu registrar office naga ndese student n'agenda kusoma naga ogenda kusoma bwe yantulira kati nali nyiizi njagala kufairinga ndeeta bya kusoma nanga agenda kusoma piko musimanyi bitabo asimanyi agenda kusoma bino byeyogerawo sibijjukira n'amala n'antoola mu klasi n'etuula naga omusajja nkamugumiikire afairinga likyali zange mmale muteeka bwe natuula mu kiraasi reception gye nafuna mu baana nenkomawo weekera ng'era sina kitabo na peni omwana omu omwana nampa peni n'ekitabo accidentally nensoma naye nga lwa busungu bw'oli yanjerega ne mmala diguli yange bwe mmala diguli nenga diguli zino bazijerega either kangende ku masters owa postgraduate mbasingeko nenumba kwe kumaliriza oboolaba nekanakatabo nakibopulu primary school wasomerawa nakibopulu primary school Sophie Gombya oji wange kati ebyange biri straight Sophie Gombya oji wange ojjo mubuuza era nali njogera munanga wisdom kati Sophie ababaana munesi bakulu balinga eri nnamato lwakubanga bafumbirwa mangu simanyi oba Sophie Gombya amalako university naye bambi oji wange bafumbirwa mangu kakati awo mube nakibopulu maama wange yali gundi serving officer bamutwala ewa mubende mugundi yamaje kubanga ali medical officer ng'atwakabi mu kujjanjaba kati emubende balakisi y'abamaje abali wounded bakasualty abalwanyi kati konya yabakuba nnyo ebiseera ebyo lwakwena ng'abamaje bamenyeka emikono ng'abafa olufa batwale maama wange nga medical doctor n'agenderera okulembera eddwaliro eyo serving officer captain ate medical good kati bantwala eyo ndi mu bifo kati bantwala mu ssomero lyali awo ly'amagye omukazi yampa gundi oba yawulira nti ndi mu P6 ngampa interview ya P6 ngeri gyoli wisdom kakati bwenyikola nga njita nga ntwala mu kirasi ya P6 nzirayo ngamba mama wange bantadde mu P6 nangamba lwaki anti bantwadde ne banteka mu P6 nze sijagala naga oba bagikutaddemu kati oli wa P6 kibere soba ojuka ekino ekiripo bweni kyagamba nti nno weyali atula P7 bamwongeza myaka kati nze ngenda okutuula nga tebakyayibuuza nnyo ebya P6 emyaka bwe waliwo emyaka gye baagaananga oyingira mu kibiina oba mu myaka simanyi 7 olina kuba mu kibiina oyingira kakati nze ndi wa P6 nga nsoma n'abaana abakulu balinga kati oyo muzeeyi eri mu masomero g'emubende ng'oyo aliwo abawa P3 kakati nga naye njagala nnyo abaana be nasoma nabo bambeererawo bananga bakiwa kakati ntuulira ku Tiger Primary School mubende ly'amagye Tiger Primary School mba ku Tiger Primary School bandeeta ku Agakani olaba kakati labayo kati Agakani kakati mama wange Museveni ono yatukiza obwavu mama wange nkugambye mama wange yazimba eddwaliro ku kizinga lwe nabatya kwe kuva batimothy Lwanga ne Balugobe famire ngagga wuliriza kino ng'alizimbidde kuyamba abantu bannaku eddwaliro balifuula health center firi naye ku ssente ze nze ngenda nenda baba n'abasirwa bagamba ku ssente ze kati bwe yafa balifuula health center kakati kati Agakani mbaali awo nga Kampala High enyuma senior wanu nno senior wanu natambula basoberanga nova kwaga kakati Kampala High nga wali ekitambula ng'abaana bannangeyo ekola ki enyuma tuba ku kampundi Kampala High baleeta abaana ba Kampala Student Center mu debate manyika sente olaba wali ku Road Development Center olwo luguudo Gatasi Road Road Development Center olaba gye bayita ekkooti ya Road Development Center ng'okkirirako katono odde ku Agakani ng'oba akakkirira essomero nnyumba nneeri awo waggulu just nnyumba obwana babuleeta bwambadde bbulu mu debate sakozi nga bwakaga obwana bwatudibayitinga
nibo tusinga nengamba buno obwana obwambadde bwonna bwaje tebukolodde ng'obwana bwogera obwana bwatusinga nengamba nenja kugendako ku ssomero eryo muzeeyi ng'osolomuyamba tamanyi nti ndi Kampala hali yanteeka muzeeyi wange akuteeka ku ssomero tobimunnyonnyola ye waba akusuubira mu siniya 2 n'osemba akuwasendeza siniya 2 ye tayagala kumanya kakati ngenda ku ssomero eryatusinze batugamba liriwali ndaba obwana obwo akawungeezi jjukira nsola mu hositero nasanga obwana waliwo kwaya ng'abaana bataddeawo kwaya omanyi nga bali mu muti naye ng'omanyi abantu abayimba balinga bamalayika nga bayimba ennyimba z'ekikatuli kyezo ez'amaloboozi ag'ennyonza kwaya yokka yeyankuba nenzire wa sisita ne mugamba nsaba onnyambe tugende waliwo nsabira essomero nga maama wange sisita wange Babula yajja ku ssomero nga maama najja nanga omwana wange bitya ne bampa ne njoininga Kampala Student Center mama wange amanyi ndiwa agakaali njoininza Kampala Student Center sente zampa zaawa nga wali chipu nze nalina sente buzo yalini namatovu nze nalina sente nali musingako kirasi oyo bawa Geoffrey Rutayi nalina sente ne muganda we ngaali oba musimya gye bali si bakunoonya kati nyongera mu senior 2 ayiri namatovu ajja mu senior 1 yakutangako asanga tumuleeta ajja mu kwaya nze kati bwe najoyininga nakolakola kufujjaawo ng'okuteeka mu kwaya kale naginyumirwanga kuyimba so sinze ngende nyimbe director ntweka mu kwaya kifuba naye nga kiba kiswaza nga nze owakabi munnaye kumbazibirawo future yangamba bw'ova mu kwaya mbankukobe ku ssomero kati ayiri namatovu ajoyininga essomero eryo atandika mu senior 1 tunoonya abaana olwo tubeera mu mpaka za Buganda zaki tunoonya abaana nga tuba tuyimba baba bazina ayiri namatovu akimuleeta amazima nga okuyimba takumanyi naye namatovu ng'azina nga mwana muto oyo omuwala alina omubiri ng'azina yazina ne tugobayo bali bonna abawala nga yamaliriza ennyimba kati ne tuyingira 98 oba 99 tuvuganya senti bali ku ddembe mu bizimbe nno byebagakani twasinga senti bali ku ddembe ne tufuuka best entertainers of 98-99 nga kitegeeza buli waba omukolo gwa gavumenti tulina okujja okupafominga paka buno obwana obukaaba ne bakuwa mazzi being paid kati jjukira kyesa kumalidde bwe bansindika mu kwaya nasanga bakola campaign za kwaya eyani agikulembera kati olwafujjo nesimbawo jjukira nina sente nga njagala kulumya director wa ssomero atadde mu byekwaya bikwaya ndaba gy'abantu bakulu bali awo kati nesimbawo ndi obwa chairman wa kwaya ate kasente ndi obwa chairman bwe ndi obwa chairman bwe tufuuka best entertainers of 98-99 nga buli waba omukolo gwa gavumenti wetuba kati wetulya batutwala mu International Conference Center nga waliwo olukiiko lwa wunsa board obamanyi ezo board ezikulemberwa student university zikuŋŋaana n'abaana kati okulonda omukulembeze waayo koolwo baleeta President Museveni ye mugenyi omukulu bitya kati engeri gyetwatusinza sente bali ku ddembe balonda amasomero 5 agayimba fe batuteekako sente bali ku ddembe Kisubi bitya kati nga tulina kuyimba ng'omukulembeze azze abaali wali ne bagamba Kampala Student Center tetulitegeera ne bakomyawo Kisubi eyimbe bwe baali tukomyawo Kisubi tusirise kakati president amala okwogera omukolo guwedde ayagala kgenda bakubye national anthem president agenda ng'omusajja agamba bwati MC katuyite lina essomero limbe ng'omukulembeze agenda anti omukulembeze agenda bayisega sente bali ku ddembe oleeta naye nga abaana basente bali ku ddembe jjuke twakabawabula batutya nga tujja tuteekawo speed president ng'ayimuka okgenda ava ku madaala tutandika oluyimba baleeta twangwirwa nnyo ebikopekope actually ngenda kunoonya oluyimba naye nga kyenjukira baligenda nti twangwirwa nnyo ebikopekope ne tuleka ebyaffe ebyobwebwange tuwaguuza nnyo oba eŋŋombe something kati oluyimba olwo nga lwogera ku beyerusa ne kompe ya mini nti tuwaguuza ebyabazungu naye kati bayiri namatovu tubaleese bazina omanyi okuzina ng'oluyimba lugenda mpola nga balina engeri gye bazina oba bazina mazina Museveni atambula atuuka ku madaala ga International Conference Center oba bagiyita Victorious oba bitya President Museveni twayimba ekitundu kimalako abantu ne bakuba enduulu Museveni atuuka akomawo atuula ku ntebe tumaliriza oluyimba akwata omuzindala agamba MC
genda ovunula oluyimba abo abaana bibadde bayimba ajja avunula bayita omulala actual okubivunula obulungi nga pulezidenti agamba abo abaana baddemu bayimba oluyimba olwo nga tuddamu tuluyimba ng'agamba ani mukulembeze wammwe kayebuzidomu tebamuyiseeyo otegedde wulira wezijja mu kintu kyayinaali bwe bampitayo ambuuza amanya gange Museveni lugwasooka okuwulira omuntu gwe bayita Buzidomu bwe munnyonnyola naga is that your name nga mbuuza what's your surname nga mga Kaye kati Kaye abazungu balituuma naye tebalyatula nti Kaye nga Kaye omusajja yazannya firimu ya 5 minutes at Entebbe ey'Amin bamuyita Kaye Cyprus kati Museveni nga is that your surname spell it nga musipelingira nga mwabikirasa ayu nga munnyonnyola senior 2 ng'akwata ebbaasa agimpa ng'ayita Babu yali emupi wa Kampala nga galina essomero bwe naaba nga lijje nga liyimbe bankwasiza Babu wentegeera neyiga meeya singidde mu kintu tuveeyo kakati senior 4 ntuulira ku Royal College Bbunga ebbunga bagagga baguli gye babeera Hamptonland babeera mu Nyonyi ebbunga babeera bagagga bazimba ku mazzi bwe bali kati Royal College Bbunga ekintwala eyo maama wange afa mu senior 3 saasoma senior 3 second term senior 4 saasoma second term senior 3 third term ne senior 4 first term lwaki maama we yafa bakojja baffe baatugoba ewaka ne bagamba mugende ewammwe ebintu biri byabamama simanyi bya muganda waabwe babitutte we were so confused kubanga engeri twali baana bato ne tusaasaana kati awo okusoma nkulidde monstero bitya byonna bitaataaganye senior 4 ntitulira ku Royal College nagenda okwewandisa by that time nga inebwe egambye omwana yenna atabadde omwaka mulamba mu ssomero eryo erina center number tasobola kulijesalingiraawo okujjako afunayo essomero eddala erisobola mu identifyinga kubanga by then abaana bavanga emakerere okujja otulira abaana senior 4 kubanga tekwalinga bufaananyi kati obufaananyi butandika ku mwaka gwaffe kyobola segirinya abasumbuwa obufaananyi abaana bavanga emakerere neyeeyita Falu Sakozi kumba tulira Falu tekuli bufaananyi kakati kati olina tuteekako obufaananyi kati obufaananyi inze Royal College omusajja nga munnyonnyola embeera yange nga ŋŋamba nina essomero bayita Strive High sinebitya noonya essomero bweba namala okulijesalingireyo ojje wano kuba singa nakulijesalingira wano bajja kunkwata amateeka kati wano ojja nosoma kubanga wakajja nja kugamba walijesalingira eri bwentu naye senior 4 waavu bwani Masako so senior 4 gituula oyingira nina kyenjagala okwogera ku senior 4 natuula senior 4 ebibuuzi nabikola nsula mu ffumbiro lya muntu ebbunga ebbunga abagagga bawano babeera mu Nyonyo na Bbunga bazimba ku mazzi bakayanja baani kati bazimba amayumba ne bagalekeyo kati nina essomero naye sisobola kusasula ssente za boarding kati abaana abava ku Strive bafuna ennyumba gye bapangisaawo awo kati nze ate nalina ssente bangobamu ŋŋenda ku nnyumba emu nga waliwo obukuumi naye nga waliwo osobola okuyita mu kituli nga alina effumbiro kuliko gundi nakola 2 weeks nga omukubi wawo tamanyi nti waliwo omuntu asulawo kukameeza senior 6 ogitulira otegedde kati awo nkoze senior 4 ntambulamu paka South Africa ani akutwala awo kati story njejju kunyinyira baya nnyonnyole n'address gye ku basi nze ate kati ate basi nje experience nga nkomawo nga ndebe bana Uganda ngambe ndabe how it feels maama olugendo lumenya nga otuuse Zambia oyingire South Africa kakati nawo nkomawo wano South Africa wentegeera nti gali ensi ezitegeera tezirina kibeta elite bw'omala high school ogenda mu college oba university depending on the money you have kati ngwe South Africa okomawo kati ng'okosi maze okufuna what I want mu South Africa papers whatever kati nzijja wano ng'ekya music kikutte bwe kikwata bano ba Juli Muteesasira baani nga aba gospel bakataala batya okuyimba mu bivulu eno funa ssente nga waliwo that virtue kakati nze nga gye nalimba mu church ntandika okwogerera bo okutandika okuyimba eno mu bivulu technically nfuukako bamanager wabo babiri ewa abaani naye nga gye najja ne ssente nze nali nga nteekamu nga baba ne bamanager baabwe nfunira eno muba executive producer
mubikola ebyo olwo no big eye ataamye akubye akayimba oyagala ani mukwano njagala gwe noonya ani mukwano noonya gwe abawala abayimba awo nze nabaleeta nabajja mu kyaki kati ng'olwo nno tukoze studio nzija nno tukoze studio ku Chess Johnson hotel ekazo aba Edikenzo wembalabiranga bajja ne bakuba mu tulaka zaabwe ne basitwala wapadde nembe oli mu kusoma kaakati ngamba kakole weeri wisdom lwasitoddeyo kusoma kati ngenda okujoyininga elevu omukyala bamuyita Biryeri aŋŋamba abeera Denmark aŋŋamba wisdom eno teriyo bya elevu genda noonya university gwosobola okukola diploma kuba oba anything which is equivalent to elevu otegedde bw'okola elevu toba profession naye nze nsobola okugenda nenkola ekintu nga sikoze elevu oba catering mba mufumbye ebyaddala mba ne professional ate nga nyina obuyigiriza obwenkanankana elevu kyobola tulina kyebayita equivalent omwana asobola okugenda ku gym esekasi ng'akoma omusinyafu n'akola diploma ya catering oba data mine actually data mine aba akusinga gwewa elevu bw'oba elevu drop out nga nange nagenda ku data mine nakoma kusinyafu nengenda ku data mine nenfuna ebbaluwa yange mba nkusinga mba ne professional ate nga nyina ne equivalent kaakati noonya kati nga ngamba yali ayagala ngende Denmark nga ngamba noonya waliwo kibayita professional accounting courses zikola nnyo ne Bulaaya ngenda ku oyingira senior 6 toyingira senior nkyali mu senior 5 saayingira ngenda ku Institute of Certified Public Accountant abasomesa ba professional accountant mu Uganda mwenna tutulya Nambole mbasaba okukola CPA nga bangamba wakoma mu O-level oyina kusooka diploma yaayo olyoka okola CPA nsooka diploma gibayita ATC nga zimunda oyina gisomera myaka 5 kakati nga either ogimalira myaka 2 oba obutasussa 5 wali okitegedde mbimanyi ebintu bya CPA kati nze nagimalira myaka 3 saali mugezi nnyo ate saali dove nemyaka ate nembiita kakati wembimala olaba awo kati nfunye equivalent ya A-level ate nina diploma ya Institute of Certified Public Accountant bwemalira bwenti Uganda nekyusa ebintu negamba katokyasobola kuva mu O-level n'okola diploma kati kikyuka baleetawo ekintu kyebayita UBTEB olaba Katonda bwe yanyamba nti omwana amaze O-level ayina sooka kukola certificate ayooka akola ebiri ebya diploma nensoma nengenda ku Institute of Certified Public Accountant nenkola diploma sibayina nina equivalent yeti njogera Luganda I have an equivalent of A-level alina namakula talina A-level yeti abadde kyesimbyewo kubwagu nze omukubamu ayagala yesimbewo Peter Sematimba talina A-level yadda mu buzi nenga you have to have an kubanga Uganda mwe musibyeko A-level Kenya teri A-level Bulaaya teri A-level mwe mubonyabonya abana kyobula osanga Bulaaya omwana yasoma diguli ku myaka 19 18 amala diguli mu Uganda mukyali ku byandi kulimba kyobula ne subject ebimwe tusoma tebirina bituyamba osoma Central NC ogenda gisangawo Canadian really abana gende South Africa olaba omwana O-level abakola subject 3 math chemistry ne biology nafuuka doctor mu Bungereza wadde wakola arts osobola okujoyininga nga wakola arts O-level ojoyininga kosi y'obusawo kugamba ensi ezaakula anti abatufuga bagayi basoma nnyo babimanyi anti abatufuga basoma nnyo mugenda ne mutawaanya abantu abafuga Uganda tebasoma nnyo bazeebuzi kusoma kati tebabitegeera bo kintu eki click on power get the power click on power that's what they know yes kakati obasumbuira bwere kubanga balina amaka ebungereza balina amaka wa naye look at them they can't even think kubanga lwaki obonyabonya omwana omuleetera UBTEB nti okumala O-level olina osooka okukola certificate ya UBTEB ate certificate nina mukwano gwange abamita Rama ne ba Ali nalaba ku pepa zaabwe inzibu omanyi obuzibu nengamba bano bibabasomesa kati omwana ava ku high school e Uganda n'ogenda ku UBTEB UBTEB eringa UNEB emyaka egyo ekyokubiri n'oba okoze A-level Uganda right now nga tofunye points mbu ezikusoboseza diguli
osooka n'ogenda n'okolayo simanyi bakita hegi mwaka mulamba. Stupid. These people are fooling us. Balinga baagala bannayuganda tufe. Okyobola Uganda omwana okumala diguli ku myaka 25 wamala diguli 25 Nigeria omwana bamaze PhD. Kyobola muwana Makerere University. Go to South Africa and you see obuuza omwana ina what is Makerere Jacob, what is that? Is it something to eat or something? Omwana oli mu Pretoria University obaletera Makerere. Ebyo mubyogera ranking mayas njagala oleete eziruwa njagala tugende Makerere University tunonyemu abazungu who are citizens of South Africa nga bazze okusomera ewamu bajja wano ebintu ebi one Doctor South Africa kujja wano kola induction training kumwe eri abadde asala bikere azesala mitima gy'abantu education yayo waliwo ebintu bye nasalawo okusonyiwa President Museveni yasomera Tanzania najja wano bazeebuzi kusoma ebyo namanya nti education system ku mulembe gwe tegenda tereera gwe kankubulire sakozi nze abantu babiri abasobola okuvuga Uganda nenteeka ebigere waggulu pologoma y'emagere oba muhoozi omanyi lwaki abo ababiri bakulidde mu mulembe gw'abali abatabonyebonye kati muhoozi okubonabona kwa kitaawe yali eri migga luweero kati muhoozi bw'omugamba nti tujjewo eleva kitegeera yasomera Sanders amanye education wetegeera naye kakati bano abali wano osanga director commissioner mu Ministry of Education ng'okujjako tuulo awo okulya emmere n'okuteekawo ekkooti kikyayongera ku education kati kankubuli omanyi nti abaana baffe nze omwana wange akwata essimu n'adownloadinga game gy'ayagala nze n'essimu gyenkwata ebimu sibimanyi ne wa P1 eveewo omwana ave mu O level nkugambye UK osobola okuba nga wakola arts n'ogenda n'osaba kosi y'obusawo nga wakola arts ne bagikusimba bbu neraba wano omanyi wano woba osaba mulimu bakusituma ebbaluwa ya P7 senior 4 senior 6 ekoleta Carlson mu America omusajja omu actually y'omu ku ba first surgeon mu nsi yonna eyali yesimbyewo kuwa Ben Carlson yes omuddugavu yesimbawo kuba president wa America ng'ayita mu Republican actually ku mulembe gwa Trump yabadde minister wa education y'omu ku ba best surgeon mu nsi yonna yasemba mu high school n'asemba mu elementary yagwa ebibuuzo mu high school mwana byasoma mu A level tubisanga ku university actually nze kangamba abaana basoma A level master A level kubanga onoogenda ku university ebintu byetuddamu kitegeeza oba osumbwa bwongo bwa mwana na myaka balala papa byebyo naye kati abatufuga wano manyi kye bagambye baagala kujjawo nassale kubanga abaana baabwe n'abazzukulu baabwe bamaze osoma nassale wakiwuliddeko mubaagala kujja wange omwana waliwo asomesa omwana wange ne kaakati mubaagala zijjawo basiru anti bo baakula baavu bakopi wuliriza baakula baavu abo baakula baavu bakopi tebamanyi bulungi bwa kindagateni okujjawo kindagateni jjawo A level oŋŋamba otya omwana wange atandike mu primary 1 stupid lwakubanga bo baakulira erinnya bushozi waabwe mu baavu kati ewaffe njagala sakozi lumu kutwala ewaffe Lwengo osanga wakindagateni ewaffe nga ne primary ziri mu gundi mu muli tebamanyi kye bayita kindagateni akaana kali amawolu ne bongo kakuze kanywa bongo nasimanye matooke mawolu katandika mutuwano kyobola basemba kati njagala tugende ku nsonga ye tetujja kujjawo elementary bwe baagala sijjawo nzo kati olaba omwana wange tolaba ebya covid naye asoma yes asoma tutor private okay nga wetugenda nze kansooke nkulage akatabo ate bannange okumanya ngenda kuwa gundi ze nayisiddemu ogenda ojja ziraga abantu kano katabo mukalaba nkyuse ssebo erinnya lyange lirino kaye Gideon Wisdom batono nnyo tetuwera 1 2 3 4 5 6 7 8 tuli badde 8 mu kirasi 8 mu kirasi mwaba badde basoma eno gundi
ffe tusoma bino kasoba nga mwali mukataba ako kakati nyamba bagambe tulina mu gundi kano simanyi bakayita batya abaana simanyi tutulwa wana nti ate no mbadde nakakiiko akafuzi wano nesimbawo naye omuntu abadde abuuza kaye obadde osoma ssaawa badde ngenda kuyitira lekitala lwakubanga oli ampise ndowooza bali mu gundi singa nkuyitira abaana abo basobola okugamba abaana abo kati wuliriza abaana ba wano bamanye ekintu eki nze naggulawo mu kompawundi awo okutuula mu kompawundi mu motoka nenzigulawo buutu nenzigi nensoma ekitabo nze interview mbadde nzikolera ku mawuteke wali mu kompawundi nze sirina lecture gyensubwa ekyo kimu ekyokubiri mawuteke ina polisi bwe muba muyingira mukola test naawe nga mugenda kukola ebibuzo mukola test neki muyina negundi gyemukola ki ku byombi womala okukola test lecturer ng'ateeka ku net maxizo final exam n'oba afuna 10 ku 10 naye nga test tewagikola eyo ebaliteeka mbadde nsoma ddi kubanga akajja obunaku keemanya kaluuku teri muntu omuli gwasobola kuwa miliyoni ze 2 n'osiriwalya mu ssente za munno ekyo kimu ekyokubiri olina okumanya ekyandeeta wali nti bali bafala ba state house batujerega ng'olina okwefubako nze mpitidde mu second class apa yes gundi esimbyeyo pepenge eyakuba eyankuba administrative law 69 era yankoze obinakuzizayo okuyingira mu first class yankoze obubi bano bawinyi ddolo abataputa amateeka mu kifuulannenge bankoze obubi bawinyi ddolo okusoma kuno kuliko limiti ate kuliko limiti era njagala nga era isima mugamba ddi ekisooka alina aba movement abamuwa ku sente ajje wano nze ndabye wano yisima ajjaso addeyo kubanga biri byasoma biko mu kitano ababimanyi omukugaba emirimu kizibu okuwa kozi hamu yanaamu ebyo byekisitano babimanyi ne lecturer takufaako nnyo n'omwana akoze bikomu ya myaka 3 ayagala kumala amala agenda akola CPA wisdom omwana amala adde wali ng'omuzanyira right now wasula yava mu UPRS ng'alese taterezeza bitabo byabwe right now ndi mu kutereza bitabo bya UPRS ebya myaka egyo 3 kubwerere tebalina sente nze ndi mu bitereza mwali mulonda mu Julius Chazi yandikoze yali bakolayo sounding yali abatasoma bano bawa magezi kyo baba bakoma baddeyo bave mu by'okugira kati obwana obulamu buli obwabadde amatawo gannankani ate mawuteke ina ekizibu n'owoba oyitire mu first class wano n'oba nga tewakola bakiyita batya waliwo technical work w'omala diguli either olina okukola emyezi 3 catering oba okutunga oba radio oba TV babirinawo kubanga bagamba osobola okumala diguli yo n'otofuna mulimu ekyo kakati olina okubuuka mu catering gyeyo oba okutunga ebyalaani biriyo biringa 2 oba radio oba TV practical work Salim Sare yagenda n'atuula senior food ng'atuula mu kirasi yes naayita mu second grade oba n'agenda mu senior 6 Sare yatuula bw'ati ate byalina ebu obibba lwaki tebamuwa first class nze Institute of Certified Public Accountants ebibuuzo tubikola Namboole abaana bonna mubanga mu 10 n'abannakenya ababeerawo obbewa ani akumanyi wava munno olaba baddayo wava munno ng'alina buli kimu wava munno malala Peter Sematimba bannange tudde mu mazima Peter Sematimba naye byali byampaka okuddayo naye kikyatalina ate bwe yaddayo n'agwa katolubwama azzeeyo gwe nga lwaki toddayo ate woba sita Ronald Mayinja oyo mulabo yaliwenjaga anti nze njagala obba challenging bokulira tibasoma abasi anti kyekugambye njagala obba challenging bw'omala ofuna sente go back ate okuddayo kikole mu free time fe tubadde wano singa nkunyonyola aba radio presenter be bantikidde nabo genda okutya yes Kasuku yaddayo era yaŋŋamba wisdom ŋŋenda kwefubako malirize masters ate kunze nga bwenfubye kuddayo ku masters kati kati wano olaba bano balekera bawano babasasula full time tova wano omwana alina okusanga yes get time munanga ate mubitandika booto ogenda okulaba ngaomazeko semester ogenda booto nze waliwo byatuukira ate sibyayingira mu covid nempulira nga byensinye covid yaleeta obufu
nemaze kyekigaana baserebu okuddayo baserebu balowooza n'abaserebu emyaka bapolitician bangi tebasoma bapolitician abatazzeeyo kusoma basiru oli omukazi waisonga oli eyafe ereweka muli oba something webisoko yaddayo n'atula senior 6 bamujja mu parliament naddayo n'atula senior 6 nadda n'awangula akaluka kati atazzeeyo what's your problem? What is the problem? Tebereza nno bakusaba ebbaluwa ya senior 6 n'oba wagwa baagala bbaluwa senior 6 Can you imagine? Niuga niyagwa nayo togirina kati tukolere naye ng'obeera mu sizo njagala okuchallenging abasita mwenna abaagala okuddayo contact me balage engeri nga Makerere University wete basita mwenna abaagala okuddayo okusoma contact me sijui muyimbi oba oli politician contact me olaba ne bapasita bennyini nze natya nze nina ebbaluwa bayirawo ya minister mu theological college Alex Mitale yakulemberako abalokole yagenda n'akola ekintu nze nenzirayo okusoma era ebyo bya theology kibula oli pastor Haji bugingo tamumanyiire bwe toddayo ngenda okuzuula nga ne basimya pastor bajja ne basomawo ekiro nga baterawo section z'ekiro bawukane buzibu ki omuntu bw'asanga nga tasoma mala kambabuli kanjogere kino bakita batya kanjogere buti education only does not guarantee success but it opens opportunities okusoma kyokka tekitegeeza nti you'll make it but naye opportunities kankugereze wetwesimbawo byalinga byokusaaga nga banoonya ba board of directors ku UPRS I mean kwanguli osobola okufa nga tutuuseeko director waki nze ndi director mulamba status yange yakyuka bwe twesimbawo Julius Kyaze n'aleeta ne Sarah Zawe nga baagala kukola ki little did I know nti bye nasomanga byokusaaga bigenda okuntaasa byantaasa ate Julius Kyaze nga agina diguli yawe Sarah Zawedde nga byajjira mu nyumba nzisimanyi wisdom nawe bataddamu kunoonya mu record CV yange mba na record direct so okusoma soma opportunity zijja kusanga eyo kati woba oyogera ne President Museveni kati nze naye simanyi nti ndifuna chance obeera ne ssale juzi twali eggulu n'agamba mukole budget z'abayimbi kubanga ndi ku National Task Force ya art mu Uganda yonna tuli 40 people tugenda okukakana okukola budget nga kitundu ne half bonna bagenzi ati bayimbi ani atusobola okukola budget utidde niba sita kyekibagana nimusanga serebwa abakazi baddayo Rwagadi baddayo nga bano babasekerera Rwagadi baddayo Geoffrey tanaddayo Waiki Bendo naddayo kati bano abayimbi beekoza bwekoza omanyi Hildaman nti alina degree mu simanyi psychology actually is a doctor was a psychiatrist oyo mukasajja singa alina sente nyingi nnyo Bulaya radio yagenda okufa alina degree number is a psychiatrist wizo simanyi kamiliyoni azzeeyo kati bwataddayo gwani gwe kati nkukolera ki ojasanga fresh kid naye yamanyi naye nze njagala abawala bano kati Shiba oyo mulaba Shiba asobola okwenrolinga ng'asaaga anti ngamba ngeza bugezi ng'asaaga kubanga Shiba nga waali sita kampuni za MTN Airtel bitya zisobola omuwa obwa PR naye polisi ya MTN wa Airtel esobola okuteekawo nti PR waffe anaabanga ne masters degree oba ambassador naye kakati ekitukolera bino being an ambassador that is so cheap but watyanga okadde Shiba nga tokyasobola kuyimba naye nga kampuni nga MTN egamba omwana yakola kulinnya kajja tufuule PR nga gwe PR nga tewali nga wandiiseewo I want to tell Nina Rose kati tuli mu bufumbo I want to tell simanyi buyigize bwabwe Nina Rose Lydia Jasmine Lydia Jasmine yasomera wano yali wano wano nno nate nayita no bulungi diploma yo oba dikuliye yes kati Lydia Jasmine gwe wandirowoozezza yakomawo n'asoma tyo nekanga n'okweka yes kakati kalokasiita simanyi ebitabo sindi ali atya sindi ku luzungu olwo nentegeera gy'aliko ateekeddwa okubanga alina ku bbaluwa waliwo basasala okwogerako naye bali mubasomesa Segiri ebintu bibiri kansooke njogere bwenti kiddandana nowooliba ofo otya
tolifuukemu okujjako nga movement weyakuwadde ssente movement yamuwako ssente okuba Erias Lukwago emyaka 5 Erias Lukwago yagimala nga talina musaala oyo musiru kidandala anti NRM ngemuwadde ssente kati era NRM yamuwadde ssente lwansonga tosobola kuba na parliament ng'erimu zaaka ate ukateeka update Segirinya Segirinya asobola n'okubasibira mu ttoyi kakati Segirinya tebamwetaaga ekyokubiri gavumenti erina mission tebamwetaaga gavumenti erina mission okukendeeza ku bemupi ba NUP lwansonga kati kakukoleza omanyi lwaki ekikubya Kadaga bawadde Salamu Musumba ssente aba gavumenti awaabire Kadaga mu kooti kakati ojja kulaba omulamuzi agenda okwemira mu musango wa Kadaga agenda kuwongezaayo tutuuke mu mwezi gw'okutaano nga tannagusala ate we gutuukayo nga tannagusala tosobola kwesimbawo kwa sipiika palalapa otegedde kati Segirinya n'aba NUP olaba tebamwagala bagenda mukuba paka bino ebyayikati kakubira esakozi wali olabye ey'omuwala ne baleeta ako akawala kenalabye kalinga kapa ne kagamba Segirinya engeri gyakozesa empapula zange kati abeekawo empenze kanfuuke mupiyamu ako akaana baakawadde ssente konna kali awo kanoonya na bufumbo kali awo kali joburezi ako akawala bw'olabanga abamawulire nga bakuba omuntu omufiirako kati Segirinya waliwo akirimu atataddemu ssente yakulaze abazungu tewabalabye bannange nkutidde sekuzi omusajja asoma n'abazungu yes omusajja tuli mu kirasi n'abazungu oyo omwepankako ekyokubiri Sakozi nakulaba obuuza Headmaster wa Pimbas wallahi oyo bamuwadde ssente teri Headmaster ng'olabye sita Segirinya n'ovaayo n'ogamba yasomera wano naye simanyi oba yatuulirawo oyo statement ogimanyi essuula n'eri essomero omanyi lindako omusajja kyeyandikoze okimanyi yandigambye yali yasomerako wano yandigambye nti Segirinya yasomerako wano wabula ebisigadde mujja bibuuza nti naye Headmaster nakalabye akasajja oba kalundi katuludde bwe kati nti yasomera wano naye okutuulirawo jati state omanyi nti no waliwo abantu kakati abaagala Segirinya diehard nange tenyisobola kutwala mwana wange Pimbas temukuuma byama naye teyagamba teyali direct yagamba yaliko wano nalaba shoyo yagamba teyatuulirawo. Why do you say that? You can't say that. You can't say that. Ati naye yegadinga nga bibuuzo byonna mpapula tebakulyanga ssente. It's on record. Ne waba UNEB tesobola kooti kati omusajja yandigambye anti bamuwaabidde mulinde ebyekooti naye olina essomero ya private simanya Pimbas ani agenda mu ebyo ebinyonyi bya Pimbas tosobola kuddira Segirinya mukwano gw'abangi alwanirira abanaku akola atya n'oleetawo obutuubu mbuya kolera ano elevo naye teyatubulire. What are you trying to tell us? Nenga kiri kitya ebituufu biri eri gy'olaba index number baya UNEB tebasobola gamba nti ya Pimbas. Yes. Bakuzino Mengo nti zina index number olaba 1 esooka waliwo amasomero agafuna ebyo agasigadde nga Pimbas tebasobola gamba nti eno ya Pimbas ani amanyi Pimbas nze nasooka giraba ku nekkuba erigendayo nga siritegeera nali simanyi nti waliyo tebayita Pimbas. Pimbas oba biba binyonyi oba biwujjo Pimbas ekitegeeza ki bapoota n'amanyi ogawulira Pimbas abantu tuli bagakaani royo Segirinya ne baba anti kankubuulire bagenda mukuba omanyi lwaki ndaga gyensomedde na bino gwe Sakozi tomanyi kyonkoledde bano bafala abafuga gavumenti eno bakeera nga tebaagala wisdom n'okeera n'onoonya ebitabo bye mu UNEB nga tebiriyo naye vidiyo tugirina ne mu katabo mwendi kati ebisiga kati ffe ba public figure omanyi abantu b'NRM balowooza nti okuba ow'NRM kwogera ebifu kyobula basajja biwempa basilodya ku mwana wa Tamale Mirundi balowooza nti be batuufu. NRM kati abajoge Yisima namugamba Yisima obubbi bwogereko you remain with your integrity. Yisima musajja mugezi nomanyi nti Yisima ebyo omuntu MP yabye Yisima ali mukwolereza namugamba gwe mukwano gwe mugambe Yisima ebyaddala namulidde naye yemulugunya Yisima ebyaddala Yisima can articulate issue naye ekigenda okutta Yisima ekigenda kati that is the truth. Yagenda Makerere neyeesomera wadde yakola bicom external bameka bali mu NRM abatasoma bangi naye Yisima woba oyogera
weemalanga mukusiriwala ojja kufuuka Ronald Mayinja babanga nga balonzoolanya nga sipiika manya Uganda tugudde bwe balondanga omuntu atali Kadaga ate ng'akola biki bagambye mu mwaka mulamba talina kyakoze Kadaga yatugambye bwati Kadaga yayimirira ku TV n'agamba if it wasn't me President Museveni singa tali mu ntebe ze nayisaawo ebyo byatogikwatako mbuulira yali akyogedde ekyo anti bamukuba Kadaga to me is the most wisest musoga I've ever seen okubeerayo bagambye Museveni bantu akalwe kaba free and fair nga si kasente Kadaga agenda bakuba akalwe bagweneere empologoma y'emagere yaze mu parliament bagite ye walabye ekyabaddewo special ntebe ne bagamba Moses Ali sembere erito musiga covid Kadaga bye bimukubya n'agamba oli ani Kibule sembere ali namulabe baba sembezze eri nga Bobi Wine aze mu parliament n'atula bwati walabye entebe gyatu yinda ko walabye entebe gyatuddeko temayina ya koti kiraka ngamba yeshibulese principal yazze kwogera ekituli ku Kadaga Kadaga yabeererawo nnyo Bobi Wine omanyi nti bali bagenda kuwa Bobi Wine mu parliament ate ne Bobi Wine n'awangula era naye n'agenda Kamuli n'agamba ono kutulunda era bino bye mugamba Kasibe Bashir mbu yagenze Marende atali kidoli oba kidomola alinga Wisdom okuba wenaale musikusiriwala ekinkubyanze Wisdom ne bagenda mu URA okukyusa tini namba yange ne bagamba nti bamanja milioni 8 mu mmeka kubanga mbu nsoogera bye baagala njogere kikubya Kadaga bw'oba okyaye Kadaga okolagana n'aba opposition soko okyawe Museveni reaches out to opposition people as a smart leader. No, abamunuku abampakira n'aba UPC n'aba DP ndiwa DP uliriza kyenkugamba omanyi Sakozi lwaki ondeeta wano kyano to analyze issues omuntu atategedde owanupu anyiize munnyonnyole mungamba bwenti ekisooka Ssemujju tasobola kuyitamu ojjukira President Museveni yagamba come 2021 tuwagenda kuba opposition omanyi kyali ategeeza FDC yaye bakyali DP kunguru ya green nagamba dda munda ya yellow UPC bakyalabe kibiina nothing nga tamanyi wagenda kuyimukawo empologoma y'emagere now tosobola kuba wa opposition ne wesiga abantu b'FDC nze mu FDC muntu ogwo gwe nsobola okuwa ekitiibwa ye Ssemujju Nganda tosobola kuba wa opposition ne wesiga abantu b'NRM Tulamira Lulanga yakeera ku makya n'agenda na Museveni n'amuwumuli boogera olulimi lumu ng'ozungireyo ati Kadaga gwe weesibyeko si we NRM nzija no Kadaga NRM yamusangawo Kadaga was richer educated first female person to have a farm a law farm here in Uganda kitegeeza he was big before NRM okwesiga gundi Ssemujju weesiga mu Kadaga sisobola kwesiga Ssemujju ababafudisi opposition ebaterwana opposition no owuliddeko Bobi Wine ng'alina kyamunyiga Bobi Wine yagambye bugabi tusapootinga oli era ngamba opposition mwenna abagezi musapootinge Kadaga Kadaga akulaze he has been tested FDC tested tosobola kungamba nti oli yakyusa nga akabina n'omukuba empisa ekumala emyaka 5 tisikyaliwo FDC mu mwali mukuba president empisa ku kabina ekumala emyaka 5 ng'ongamba era bekuba munaye lwaki ontwala abakyaliwo Kadaga abadde tested Kadaga yalemesa ba Muhammad Nsereko ne Sekikubo bakuwa mu parliament nga movement egambye babagobe that's Kadaga as defending Bobi Wine babadde bamugoba mu parliament nti amaze ennaku nnyingi nnyo ng'ate talina lukusa that's Kadaga yes Kadaga akoledde n'abeNRM lwakubanga abeNRM abasiru tebalaba abakoledde yagamba ekisanja okuyita if it wasn't Kadaga singa President Museveni ali mu faamu ze lwakitula ali eyekaddiira Kadaga seekete mukube Kadaga yalonkize campaign ze so si museeke yabadde na 10 mmeka n'agamba ayina ebyo tebaze lwa 10 mwaka ate bonna ne bakiika nze owanuupu ataawe Kadaga ngenda mukolimira nejjajjayo mukolimire actually Kadaga ne wanaagwa ajja kugwa nga is a mighty Kadaga nga Bobi Wine abadde mu kalulu n'akamala mighty guy mu masasi muki Bobi Wine Kadaga owa opposition yenna atasobola kuwa Kadaga musiru
opposition ekisooka owagira Ssemujju Nganda yennyini yagambye neesimbyewo naye nkimanyi sijja kulya nga mpagira gwe kati owogere ki yagambye nkimanyi sijja kulya naye njagala opposition twewagire biki byoyogera lwaki teweesimba kuba deputy tali kati kankubulire sikola kati nze ndi NRM ninga Daudi Kabanda yalya obwemupi eyakati yagamba nze NRM mpagirayo yakayo obwemupi kadi ena yagamba mpagira tonyumiza NRM President Museveni ngampita nga nzira mu NRM ani ampita okay tuveyo tumalirize Kadaga nkubira gundi yonna aba opposition mulonde Kadaga okay Kadaga yasobola yali independent ajja kubabeererawo n'ebiteeso byammwe mujja kulondoolanya olanya agambe movement gwe kikyo ogamba olanya Malalage gwe tomanyi Malalage olanya omulange oyo n'Oluganda asobola okuba talina kigambo kyamanyira Magufuli nawulidde science okimanyi nti no Magufuli babadde bamanyi nti no yakuvuga Tanzania emyaka ekisukka mu 10 kumbe giri egyo Magufuli President Museveni yabadde tagenda kuziika kyeka kati yatuuse naye kyeyalabye Tanzania n'agamba eno firimu tendeka Magufuli president wange we South Africa nagamba the second country to me is Italy and South Africa nedda Ramaphosa yazze n'agamba okusinziira ku buyinza obwanteerwamu nga president wa South Africa ku musajja ono yeebase wano kyakoledde Africa ne Tanzania ku lw'okumujjukira nga aba South Africa buli ssomero lyonna mu South Africa ligenda kutandika okusomesa Oluswayiri ne weba nassale South Africa is the Europe of Africa. Tanzania is visa free to South Africa. But nkugambye Magufuli because of Magufuli byonna bijja kuba visa free womanyi bayita ne Nyerere tebaatuuma Luswayiri kusomesebwa South Africa because of Magufuli yakaera n'alaba jjaamu ali mu Dar es Salaam nze ngenda Tanzania mbeera mu Mbezi Beach n'agamba no tukole flyover katugambe ng'etandikira Nakase oba ku Jinja Road nga oyimuka bweti egenda negwako ekatwe emmotoka ezigenda ekata ne zivaako neddamu neyimuka bweti nereega ekawempe ne zigwawo neddamu neyimuka mu bbanga nedda entinda that is Magufuli mu myaka egyo Magufuli yakeera n'akola ekintu ekitaliyo obugagga bwabwe bwa Diamond nga British company ebadde esomba nga Diamond ne Gold naye nga one ng'ebba Tanzania emyaka gyonna Magufuli n'akeera n'akwata Diamond waabwe kubundi ku port n'abagamba mubbye Tanzania ebbanga lyonna era ekyo tekyamuvuddeko buti by the way Magufuli teyavudde covid va kuba nabasiru aboogera no nzikugira Magufuli n'abagamba mumala sasula gavumenti ya Tanzania bye mubadde mugibba emyaka gyonna eyo kampuni nesasula gavumenti ya Tanzania cash $1 million ebyo bisatu neddira kampuni yaabwe ne bawaamu gavumenti ya Tanzania 16% shares that is Magufuli laba ezaawange kampuni esima amafuta age Uganda endagaano zaayo tetuzimanyi baze mu kakiiko ka parliament ne bagamba muleete endagaano ngubayitaaga ssente nga teri alina ndagaano that's Magufuli yakola ekintu Tanzania ekizibu ekyasinze okubeerayo ge bayita amazzi n'akola nga Gaddafi kubanga Tanzania is a desert semi-desert no almost a desert naddira amazzi ge yasanga ku 20% n'agabunyisa Tanzania ku 95% nga buli omu alina tapu nze Tanzania ng'omugagga yabeera ne tapu obeerute ne tapu ng'amazzi gavaawo that's Magufuli nga ne Kenya amazzi bagasombera ku motoka tapu Magufuli n'ajja mu Tanzania ng'amasannyalaze Tanzania Dar es Salaam weyaka Dodoma neyaka n'Arusha wasigadde mu bakubutaddoba genda olabe Tanzania alese 90% amasanyalaze every household erina amasanyalaze that's Magufuli kongera ekirala kankwe tuli ku bataano wulira Magufuli n'akeera n'akola that railway okuva okutuuka Arusha olinya train ey'amasanyalaze va ku bine kitweni kyammwe kitambula ng'ekipama kitambula ng'ekipama mu myaka egyo oluddawo nga mwasama myaka 35 what can you show ate ebyo ng'abikoledde ku ssente ze Tanzania Magufuli yakeera ku makya n'agamba you know what tukoze okusevinga ssente zaffe n'asala ku misaala n'asala ne baminisita n'agatta ne disitulikiti ezimu Uganda omanyi kyemukola mwongeddeko emisaala ne mwongera ne ku bwemupi ne mwongera ne disitulikiti genda esinjira olabe
lisu emwe bamba MP wa mwendo bayisingiro muri kulakulana ddi Magufuli naddira n'oba mukwano gwe kasakwatira mu nguzi komera myaka 5 wane Uganda genda be bakwata n'enguzi temusola basi bakubanga bakite babayita kojja senga baani muri kulakulana no sanga omuntu omu yakakola emyaka 2 nga yalina gurofa mu Kampala nga yiye myaka 2 Magufuli nakola ekirala laba East Africa nga muri mwaka kuyu Museveni wajja Museveni yali akola East Africa Magufuli najesamba nagenda mu Komesa obai Komesa yes nga jadiringa na East Africa nabireka mubere n'abanyarwanda bamwe barundi Uganda bitia ngino wali akavuga mu myaka ejo Tanzania abantu bakabye njagala tukole program tususire Magufuli yavawa yatandika ate yakola biti kuzibya raba Magufuli get a program olabe abantu bata neka nikakubuli President Museveni yabadde ageze ku embassy Tanzania ngatagenda kuzika bwe yarabye ekiri Tanzania nagamba kugenda ziika ne baategeka mu Dar es Salaam nga buli mukulembeze wajja bonna bala amakosa bibajja ye teyajja ngalowooza Magufuli abantu bagenda kwekalakaasa bakube embuutu basanyuke mama Magufuli okumanya wakabi ya kwini wa Bungereza njagala oddeyo noonyereze n'abatulaba Dilwe yali awandiise ebbaluwa ng'akungubagira omuntu afudde omukulembeze genda okibuuza kwini kyawaliza kwini n'awandiika eluwa n'awandiika n'owaba muzungu ng'akubagiza okufa kwa Magufuli. That is how Magufuli wahingidde emitima gy'abantu. Magufuli ekyabadde Tanzania bwe yafudde ku kisawe baali abantu bazirika oba babiri ne bafa nga buli omu agamba njagala kuyingira to pay the last tribute. Magufuli abantu batadde okumanya bamuyise Mezaya beyambudde engoye ne baziteekanga mu kkubo nga bamuyita Mezaya jjukira bali basiraamu naki ne baziteeka mu kkubo emmotoka ya Magufuli egiyitemu njagala President Museveni akoleyo ekitakoleka akere ku makya akoleyo eddole agambe mutabani wa mulangirire nti afudde alabe ekirirwa mu Uganda palala papa Museveni akere agambe mutabani wa agambe President w'eggwanga afudde alabe nagamba Sarkozy omuntu atayagala government akola ebikolwa ebikyayisa government President Museveni ekitukoze obubi waliwo abantu abakola ebikolwa ebikyayisiza government ye be ba drone abawamba abantu tusobola kungamba ku mulembe gwa President Museveni nti drone ziwamba abantu n'okwata omuntu emyezi 3 n'omukanyuga n'omusuula oba okyalina kyotugamba President nakakasa wadde banakyawa aba movement wadde banankola kiki I don't give a damn wadde banagamba nti ndi wanu actually nze okungamba nti ndi wenarem okungamba nti ndi wenarem oba okisenda kivuga kyekyase Magufuli ekyamuse bazungu singa abadde covid ne president gwe balonda ne baminista abasemeredde omulambo bandi badde bambala gundi bandi badde bambala barakowa bakita mask isi barakowa mu Kiswahili mask walabyeyo baminista awo n'oyo mukazi wali abambadde mask yeba mu kisawo abamu ngamba awo babadde bamu sigamye nti covid tali Magufuli tannafaako covid why President Zuma yavuddeyo n'agamba babadde baziika gayi bamita Gavin na muzungu no n'agamba bwati bakulembezemu Abafrika n'abantu ba Afrika abali influential mwegendeze waliyo plan abazungu okutta omukomu atali ready kukola bintu bazungu baagala bw'olabanga President Museveni no baku ya covid yawakanya ebintu bingi nkugambye kampuni ya damu neya gold gomanyi sente ze bafunaawo Belgium bagizimbye ku damu bakola eliminatinga omusajja banyize mu nyige ebyo tebiriyo Zuma yamaze okyogera Zuma kati ate kakuli bw'olaba President Museveni ng'akomyewo kisanja ekirala ng'omanya ne Kampala alabika agiwadde abazungu simanyi otegedde kyejogedde bw'omulaba ng'akomyewo ebisanja ebyo anti omuzungu tajja muli amafuta nga bawadde ne gundi so it was intentional. Magufuli bonna kati abali awo abakulembeze ba Tanzania yes he was ate n'abakulembeze ba Africa nga abalabisa abakulembeze ba Africa nga abalabisa okujja kuba bano amafosa byonna gwe myaka ya 35 koota ya Magufuli togikoze ate biri byonna byenkugambye okuba Magufuli yagenda wali yagenda e China ng'akimye looni okola leero
bye bamunyenyera byonna n'agamba Loniya mu mugisigazi ngenda kufuna ssente najja mu Tanzania n'akuŋŋaanya ssente Magufuli neraba ababbi bawano mpuuta mbwa teri azigambako kubanga nti no ziyita President Museveni kojja senga taata bitya President Museveni bw'atajje bantu be mu bitongole bikwatagana na buweereza bw'abantu wallahi ligase tagenda kusigaza gwe bayita permanent secretary tosobola kwogerera minisitule yayimiridde bw'ati n'agamba nti ekivulu kya Ivinagu sikimanyiiko sakikkiriza permanent secretary siggwa ayogera minisitule siggwa alina obuyinza okukkiriza ekintu omulimu gw'okubalansiga bitabo njagala omundagayo wa permanent secretary bameka abatambula nga boogera omulimu ogwo kyobola ebbaluwa twagijja wa director general wahere si permanent secretary nelwakubanga mbw alinako oluganda ku first family alina oluganda ku first family kinaabayo ekivulu kya Laguudo bano tetunnakikkiriza balalu ate kati general director yakikkiriza era bamubuziragaze nakikkiriza dana twine mbunete volongoto ebyo era President Museveni ze mugamba my job is to defend his legacy bw'atawuliza bye mugamba tagenda sigazaawo wadde ka mustard seed wadde weeka tuligase ye alabireko Obote ali eri mu malaalo ge ne message zimulya teri asaawa malaalo ge ate ogenda kumpulirira